Omunakubira amasimu ekiro, oli muloogi n'omukazi. Omuntu nakubira sebe ekiro saawa 5. Abantu bonna mu nsi bakumubakubira saawa 3 ez'ekiro. A night phone is a disgrace call, nti eri agudde ku accident. Omuntu nakubira ekiro saawa 5, olina omukazi muloogi. Kati muveeko, nsooke nkwate gwe. Should I leave the woman and I pick you? Kyo kitegeeza everybody at night is busy in bed. Buli muntu ekiro abeera busy mu buliri. Ne omuntu olina omukazi mu buliri, you are busy enjoying yourselves. Newabawo omusiru akuba nga talina banenvuma abo nga sebo ndi eggwe. Should I eat you? Nve ku mukazi, kati I eat you. Muleke nammwe kutusumbuwa sumbuwa. Don't call me at night, I'm very busy. Era luli nali mulooja we naakulabye mbu Junior bakutte, sibayo bakutte. I'm with a woman. I'm resting, you are disturbing me. Tetuwummuleko. Bwe nafuuka technocrat mu ggwanga, nazza musango. Have respect on phones.